naye nga wenjogerera King Saye atuuse wali ate e Germany okubeera nga ate athaaninga shows ezimu wali ebweru w'eggwanga muganda wange gwe alaba Jamina TV naye nga embeera bwetyo ate update yeyo gye nnina ku Kinsa eside eyo muganda wange gwe alaba Jamina TV mpozi ate nkuzizako ate eside eno Emagere wali era nga bw'olaba osiza Bafana kw'ossa ate n'abayimbi abalala wali Emagere babadde bashahidi wali Bobi Wine naye nga gwe ky'oba omanya nti nno Namungi w'abayimbi yeyongedde ate okubeera nga ekyalira wali Bobi Wine bayimbi bangi era nga bw'olaba awo naye nga embeera bwetyo ate bweri wali eside Emagere kakati awo ng'ate nfuddewo nkutte wali munange wali Spice Diana era nga bwafunye ddiiru ndowooza olaba awo asayiniza contract wali ne company emu bagiyita Black Lifestyle Electronics Company muganda wange gwe alaba Jamina TV mwana muwala ono kakati nno ate nayo agasseeko ddiiru eno kuzimu ziddiiru ate zaalina agasseeko neno nayo naye nga Spice Diana bw'atyo munnange ate wali mu kukyaka wali ku internet ku media bwekityo kitambula eside eyo kakati nkutte information muganda wange wali eya Shiba Kalungi njuka nti omwana muwala ono bambi alina concert era nga bw'olaba olubuto kye lumukola muganda wange si byangu naye nga eside eno weebiti bambi kati hasa ennaku zino bambi omuyimbi Shiba Kalungi atandikidde zikolera ku katebe era nga bw'olaba wagira wayimuka wayimba wagira watuula wanywa ku wali kutuzzi ate wali wona muganda wange gwe alaba Jamina TV olubuto kye lumukola bannange kika naye nga agenda kubawo ka baby mwana muwala huyo Shiba Kalungi wali wonna naye nga jjuka nti nno ali mu rehearsal era nga bw'olaba awo concert ye ali mu jesetingira wali wonna naye nga bwekiti ate bwe kitambudde muganda wange naye kakasa nti no subscribinga ate no likinga ate kino kinkumu kubeera nga ate nkyakuweereza content okay checking up